kulia pilau yagamba buli msilamu tugendenga tulie gundi eno wetu malogira atenze sumba abdalla lwakwate yakoze haji akwakubiriza abayimbi abenja ulo ne ba celebrities abenja ulo okweyunira okola nti echa corona chiwedde yes oba okulayira kwa kuwedde mutandikewo ku mirimu egyammwe temuddamu kugamba ate simanye okusabiriza okusabiriza kyekibaleetera okubanga ate munyomebwa n'ebintu ebirala bingi ebyebadde bigambo bya Haji Haruna, one of the legends in our industry, era ng'akubiriza nnyo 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 obaserebu bafe okubanga ate mukola mutandikawo emirimu egyammwe. Mumanyi restaurant waffe yo wali weri yagikola dda, nammwe mubeeko kyemuyiiya, bako kyoyiiya ng'omuntu olemu kubeera bega n'abantu obbalijiriranga ku mitwe. You deserve to be respected naye ate tojja kuwebwa kitiibwa nga gwe chewa. Ebigambo bya Haji sija kuwanga mvidamu, sija kubiwomesa, nawe kawe ulia Haji Haruna bichibi ya gambie abayimbi neba selebu abenja ulo na kuluwa liru. Hajona kuruwe ncha hidi. Inshallah. Tuwa manyanganti kujidi orko. Mwame nanga kone vivuru, nteka teka chikati jemu inao. Nteka teka za kusimula wanubantu kurecha nemu. Kulie, habari tabazi family bazireti, tuturi, chikuchigazi wali tumulie. Single kubo bulungi pozi nokugenda kati kyasigalawo kugenda kulambula ku balwadde, kugenda kukyalira ku bannaffe ebyasigalawo. Ebyokuyimba byo mwabyensonyera. Ebyokuyimba nti kati ku ssaawa eno tugenda n'ekiriwo. Kino kitugenda nakyo lockdown ekyaliwo. Ate obulwadde ekyamazima buto okuba nga gyebuli. Watu abannaffe abayindi asimanyi oba beekosa era abafu abaggwawo. Olwaleero omukulembeze eggwanga alayidde. Mkulairo kwa tutulienti endonga na ajita. Saka anyo kutuka kukugela kundongo yoka. Kwanga endongo wabaji siva, wabaji la lockdown. Hata binje viyatu zivula amasu. Mze nja kutunuli la kudagala mduwali. Mkulemezo kwanga. Mba alaide lero. Ebyume vijanjabe mitima. Bine yungi no kubugu unji. Ebyume vijanjaba corona. Bina alabika. Kutikidi. Binji emirimu emisolo ginakendeera basuubuzi bakaaba kainange kwolawa nafuka musuubuzi kati ndi mugati kitegedde alayidde nafuna ekyuma ekikula kampani yomigaati zirotale zinjagala kitegedde kati gwe tukibanya nnyo mukuyimba kubanga abayimba mukiba kizibwe mulimu gwange professional yange alhamdulillah nakuddamu nnyembe naye kati ku ssaawa eno ndi ate ku kirala nnyo paka ate omukulembeze lwalira abanti omulwadde bugendedde oba yeno tunakola bwekiri okututa nze ekyemanyi nti obusungu obungi yabujja sayidi eno kubanga yewaava omuntu amutaataganya kutuuka ku kyaliko kitegere okugenda mu maaso baka setback omukulembe yali muyimbi kati ye industry kyemunenyako omukulembeze nti yadda industry emu industry namba abantu nagiteeka ku muntu omu Bobi Wine n'atamanya nti eyo industry mwabadde nga onoolaba nti ono mulugwala gwe n'obunyabunya balugwala bonna amukulu n'omuto ekyo kyetulaba kubanga tukiraba n'omuntu omulala asobola okukolaki okukiraba kuba ffe tusinze okubeera nga na buli kintu okutawaanyizibwa n'abo ab'emirimu emirala era egyekuusa ku music ekitegeede so kati kirabwa mbadde nsaba mukulembeze n'abawabuzibwe kati ate ye muzadde atunulemu amanye nti abaana abantu bayimiddewo batya abayimbi nekira kyembabbirako tugaziye obwongo tuleme kutunula ku kintu kimu nti kuyimba kukyamusa zikati pia sikyasobola kuzina dakiika kubeera ku stage kubukabuka kumala dakiika nga asatu pia nga mpoyi naye ate nsobola okubala capati n'emigaati emitwalo etaano nga sikoye so tugule obwongo bitingiwo emirimu emirala kubanga singa ddala buno baguggala nga saalina ate kyenkola kirala nandibadde nkola ki tegeeza ki n'emirimu emirala nagyo mirimu Ok.
okay ebyo bibadde bigambo bya haji wafe watu bwayogedde era bwakubiriza abasiraamu emirimu n'abatali basiraamu tukolerenga futali onako olwalero tugenda batu kikwasaganyiza wali emakindi ewa haji wenyini nze summa n'abalala banji Abdalla ngambi ajja kunsangawo twebaza nyo haji olw'ebigambo bye ate no tuwagaddeko n'omukulu Patrico Mujuka mumumanyi bulungi nga Patrico.